Olira omusango gw'obutujju, okutta, okugezaako okutta, okubbisa eryanyi, okuyambako ebikolwa by'obutujju n'okubeera bammemba b'akabinja k'abatujju nga guno guvunaanibwa eyali aduumira akabinja ka ADF Jamiru Mukulu n'abantu abalala 17 guzzeemu okuwulirwa olwaleero ku kkooti enkulu ewozesa bakalintalo mu Kampala. Omusango guno guli mu maaso g'abalamuzi bana okuli Mike Erubu, Susan Okalanyi, Mubiru Steven ne Andrew Byashaija. Leero oludda oluwaabi okubadde Richard Birivumbuka ne Thomas Jetiko luleese abajulizi babiri nga bano basawo era nga be baakola ogw'okwekebejja abawawaabirwa awamu n'omuntu ayatuusibwako ebisago. Omujulizi ow'omwenda ye Dr. Andrew Katumba ng'ono mu kiseera kino akolera mu ddwaliro ly'Entebbe Regional Referral ategeezezza nga bwe yeekebejja abawawaabirwa bano okuli Hassan Waiswa, Kalwanyi Abdallah, Dungu Abdu ku nnaku ez'enjawulo era n'awandiika alipoota ye. Okusinziira ku musawo ono ategeezezza kkooti nti bwe yeekebejja abantu bano mu mwaka gwa 2015 teyabasangako bisago bipya ku mibiri gyabwe okuggyako ebikadde ebyali ebitonotono nga byali byakala ate ng'ebisinga nkovu. Now we are talking about your patient, not a patient, an accused person brought before you, whom you talked to, and who has told you his age, and whom you have examined, called Waswa Hassan. The question is, just I want you to answer that once. Omujulizi ow'ekkumi ye Dr. Abanga John Owundo ng'akolera mu Mugiriko Government ng'omusawo ategeezezza nti yeekebejja Mwanga Daudi era nti yamusanga alina ebiwundu by'amasasi ku kugulu kwe wabula nti ono yali mu mbeera nnungi era nti teyalina bisago birala. Gunshot wound. Injury classification, he had a gunshot injury through left lumbar region. It was about centimeters long. The depth I could not fully establish. About 30. Dr. Abango era asabiddwa okuwa obujulizi ku alipoota ya musawo munne Dr. Charles Nabbanje okuva mu ddwaliro lya Mayugwe Health Center 3 gye yakola ku Awoli John Stephen. Alipoota eno yakizuula nti Awoli John Stephen yafa oluvannyuma lw'ebiwundu ebingi ebyamutuusibwako mu kifuba era nga yalina n'ebiwundu eby'omunda. Organ damage leading to multiple organ failure. Oluvannyuma bannamateeka b'abasibe nga bakulembeddwamu Kalebu Alaka bakunyizza abajulizi bano ku bujulizi bwabwe nga bawakanya obujulizi bwabwe. Bano era babanenyezza olw'obutalaga biwundu bye baasanga ku mibiri gy'abavunaanwa mu kiseera we baabeekebejjeza. What of injury you got 30 days ago? Outside 7 days. Can you include it in your report? So to you that does not qualify as recent injury, correct? Yes or no? Does it qualify as recent injury? Injury got 30 days ago. It does not. It's okay, my lord. Anet Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire. Wewa webale nnyo Anet Nakayibaale ate n'emboozi tugenda kufundikira ag'olunaku olwaleero. Nkwebaza okuba omulabi omulungi njagala ku